Wiki ya wedebo inalinga maliliza programu yyo munala. Nga tuli mugwange lya Afghanistan. Abasajja batu sizabamu. Na yebi ilagiri vyabade binji. Bale satano mbabiri. Ne wagama anti muna mauli lagezako kuogiri viva kuata kumanya. Chinache wakukulira nze nawe. Na yewa genti mugwange lya Afghanistan. Eriyoba na Uganda babiri bokanze government njagalo jitegeza nti mu Afghanistan teriyoba na Uganda babiri bokampozi mwenga bimwagalo okumanya nti bebali kwagenza okubuza nti baba babiri abali yo bali ruda wange ate bagenze bungereza konzenti ka obutuveyo nalina jitandika wiki yowede na yolo okubanti wali wensonga eya Afghanistan yali egudoninga nti a tujja kubanga tujitandika wiki eno era ndi mugwange ya Democratic Republic of Congo DR Congo jemaitanga zaire Kurwari gwanga inoliku miro Omusajja Felix Tshisekedi. Nengenda kubavuga mbaze emyaka abiri mwena emabega. Tugenda tandika okutunuulira omusajja. Nga kizibu nnyo okwogera ku baali babadde ko bannali abufuzi ku ssemazinga Africa n'ensi yonna n'omuleke ebbali. Wabula kyennaku nti okumanyikibwa kwe si kwa bulungi wabula kwa bubi. Kwa kuyiwa musayi, kwa kutta bamuvuganya, kwa kulowooza nti eka ino kulembera eggwanga lyali nebiringebi simulala Mobutu Sese seko kuku wa zabanga nabademba labala eri amanyage enokute zigaliko nenganti ebyo tubireke emu 2 3 4 5 mukaga musanvu munana mwenda 10 11 12 13 14 15 10 mukaga 10 musanvu 10 munana 10 mwenda 2 abiri mwemu, abiri mubiri, abiri musatu, abiri munya, abiri mutano, abiri mukaga, abiri mumusamu. Mobutu Sese Seko kuku wa zabanga, alina enokuta abiri mumusamu kumanyage. Na ye, ngeenda kozesa akasera kano. Okubategeza, omusajja ono biki ebyali bimukwatako. Obulamu bwe, yakulembera tya eggwanga erya Zaire, oba Democratic Republic of Congo. Natuko okuva mbulamu bwenseyo nga buli umwaga nti ke kaseera genda. Ngenda kweyambisa dakiika 5 okumubanjulira yani mubufunzi obw'ekitalo. Bwe namala okumubanjulira ate ntandika okumutematema nsonga ku nsonga. Mobutu Sese Seko ne bw'anaatutwalira ebbanga lya myezi 3 tuyina okumumalayo. Ono okuzaalibwa kwe ganamanya yekyusa mekyuse okwetuma Mobutu Sese Seko kukuwaza bbanga era wano kasuku yayina gundi eyo. Mugana yekasuku wa dembe yeyesa ko kuku wa zabanga na ye simanyo ba yegomba bikorwa bya musajjono kasuku bubanga wegomba bikorwa ya Mobutu erinyo jadichusa na ye ono kuzalibwa teyazalibwa nga gamanya gali na yachusa machusa bazadde ba mutuma Joseph Desire Mobutu na ye kumanya go nage ba mutuma ageddini oba agechizungu yagejjako nasigaze erinya Mobutu era si ye Mobutu, ye Mobutu. Bwe yekyusa amanya nga yejjako erya Joseph n'ejjako n'erya Desire n'asigaza erya Mobutu lyokka n'egattako Sese Seko kuku wa zabanga. Ensi n'emukaaba. Yazaalibwa nga 14 omwezi ogw'ekkumi omwaka 1903 n'afa ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi gwali gwa 9 omwaka 1997 njagala obalemu. Mu 1997 walina emyaka emeka Mobutu Sese Seko wafira agenda okufanga ine emyaka 6 eggwanga lya DR Congo yali kulembera okuva omwaka 1965 wadenga n'okuva 1965 wakati yao tugambe wakati wa 1965 paka 1965 wadenga waliwo abakulembeze nga Patrice Lumumba ne Kasavu naye ate Mobutu Sese Seko alinga yali abategeerera era kyamwanguyira okuba nti mu 1965 yafuuka president nga mpawa mukwatako agenda okulembera eggwanga eryo mu butongole okuva 1965 alitambuza okutuusa omwaka 1971 kwe kulikyusa n'erinnya n'alituuma Zaire n'agamba nti akulembera ggwanga ddala era n'abakalakata okuva mu 1971 paka mu 1997 we yafiira tuli ffenna waliwo baganda bange abali ku musanyu ensangi mbatumiddeko bangamye nti kasa programu y'omunaala etuuka ebisigadde nga babyerabira mugamba muti abaganda bange ababoodabooda abali awo ku stage ya Kavule Katende mwebali nyimwebalire ddala
tuchali mu gwange lya Zaire oba Democratic Republic of Congo tuli ku Omusajja Mobutu Sese seko kukuwaza banga owanji kati gambo omuntu aliye wala ndio mwana wa tata tandisa okusaba okuwula ensonga waliwo abaana bangi abasomye ebyafaayo naye nga tebategedde maanyi ga musajja ono ge galiwa nga baakoma kumuwulira buwulizi nga ayogerwako ebikolwa byeyakola ebyamufuula empologoma ya Africa bye biriwa obadde okimanyi nti ku biragiro bye Patrice Lumumba kwe kutibwa awunja kujjawo yaliko ssentebe owa Organization of African Unity okuva omwaka 1967 mpaka omwaka 1968 okujja mu buyinza yawamba buwambi yali coup wabula coup eno teyaliimu kuyiwa musayi era bagiyita bloodless coup of 1995 yasooka kubeera chief of staff owamagye wakati mu kuwagirwa eggwanga erya bubirigi oba Belgium eyali ekulembedde ku ggwanga eryo kwoteeka eggwanga erya America kwe kumambulako government eya Patrice Lumumba ne Kasafu eyali erondeddwa abantu mu 1996 nga prime minister tuli ku musajja ayina ebyafaayo ebigagga era ebyewuunyisa Mobutu Sese Seko kuku wa zabanga nga amaze okuteekateeka okuwambibwa kwa Lumumba namujja mu buyinza era yateekateeka okutemulwa kwe wanji kino yakituukiriza n'asigala ng'eggwanga liri mu mikono gye wabula nga si president yaliwo okuva mu 1961 nga yali ng'afuga era nga bw'ayogera nti kino kikolebwe kirina okukolebwa eggwanga liri mu mikono gye naye nga si ye president okutuusa lwe yazza obuyinza mu butongole bwe yawamba gavumenti omulundi ogwokubiri mu 1965 yensonga lwaki owulira nga bakulaga nti Mobutu Sese Seko yali president wa DR Congo okuva 1965 naye n'okuva mu 1961 eggwanga lyali litambulira mu mikono gye yali nakyemalira yali musajja omutemu yali kanywa musayi atazanye n'abamuvuganya era ng'amaze okujja mu buyinza yateekawo ekibiina eky'ebyobufuzi kye batuma popular movement for the revolution mu mwaka 1967 eteeka ne liyita eteeka namba emu lyali bwe liti tewali kibiina kya byabufuzi kirala kikkirizibwa mu ggwanga lyange erya DR Congo Mobutu ayogedde kati nga gwani addamu tekyamumalira kwe kukola kye nakugambye eky'okukyusa erinnya ly'eggwanga n'alituuma Zaire mu 1971 wanji mu 1971 ng'omusajja yenna bw'anatuuka akaseera n'agamba nti aa eno tekyali Uganda n'agituuma erinnya ly'ayagala naye kennyini kye yakola tekyamumalira naye kennyini neyeekyusa erinnya mu 1971 akyusa erinnya ly'eggwanga okulijja ku DR Congo oba Democratic Republic of Congo agituuma Zaire mu 1971 alaba kino tekimumalidde mu 1972 naye akyusa erinnya lye yejja kumanya ag'ekizungu aga Joseph Desire Mobutu agamutumwa bazadde be yeetuuma Mobutu Sese Seko kukuwaza banga mwamusomako wanji mwamusomako naye ng'omumanyi ebimukwata ku muganda nga kulambwani kanamugiraga nti mwana wa tata soso otula ensonga nze ebifaananyi nkuwe tuli ku Mobutu Sese Seko mu 1967 ateekawo etteeka nti mu ggwanga lyeyagalamu ekibiina kimu eky'ebyobufuzi ate nga kiki tekimumalira nga wayise emyaka ena mu 1971 agamba nti lino eggwanga terikyali DR Congo kati Zaire tekimumalira wayita omwaka gumu gwa tegunnawera na bulungi gyali myezi awo aga nti aa awo mu 1972 nange kennyini amanya ng'ekyusizza ababadde bampita gali mugira mulinda kira waliwo akayimba ketwayimbanga nga tukyali kwakwa tempola kiswira primary school abagamanga kalinga kasanyusanyukirira kwaya yinongi kubi amabega nzire mu ddiiro nsanyusa abagenyi tyamanya gange tompita amalala piti gwa fule super boy erya lugonvu ogira olideka kati neye abaga nti gali mugira mugaleka kati nze Mobutu Sese Seko kukuwaza banga akaseera k'ebyobufuzi yali musajja sejjaka yali musajja omunyonyose yali musajja omwejasi yali nyanga ennyonyi n'ava mu DR Congo n'agenda e Bufalansa ng'akubye zipepe naye ng'ekimutute Bufalansa agenze gulandaweya ng'alinnya ennyonyi
nava mu gwange lya DR Congo nagende bubiriji ngekimutu te bubiriji ayagala kulya ku mmere mbiriji nasula ko mu buliri obubiriji namala nakomawo njogera ku Belgium yali musajja amanyiki bayita okulya sente beba n'abasajja ayo ye kibumba natentira mu kaseera kano singa abadde akyaliwo ndowooza yandibadde mukwano gwa munna Masaka munnange Lwasa mu kulya sente abasajja bano naye wakati mu bibyo bye yakolanga ojja kwebuuza lwaki kyatwala ebbanka okumumaamulako yalina kyewandiise strong support oba obuwagizi obw'amaanyi okuva mu mawanga amasajja yalina obuwagizi okuva mu ggwanga lya Amerika tukyali kunyanjula tetunatuuka ku musajja awo nkumenyerako bumenyezi yani gwe tugenda okubanga tusosootola yalina obuwagizi okuva mu ggwanga lya Amerika USA ng'alina obuwagizi okuva mu ggwanga lya Bufalansa ng'alina obuwagizi okuva mu ggwanga lya Bubiligi ng'alina obuwagizi okuva mu ggwanga lya South Africa ng'alina obuwagizi okuva mu ggwanga lya Isirayiri ate nga bw'agenda e China omusajja gwe wandiise nga Godfather Mao Zedong yali musajja we nnyo kakati nga kizibu nnyo gano amawanga amalala oba abantu abala okujja okumuwamba kubanga abazungu baali banywanyire ojja kwebuuza lwaki abazungu bano baali banywanyibe Mobutu Sese seko njja kujjawo maasaawo naye okujja mu buyinza n'ekyavirako Patrice Lumumba okubanga atuuka okuwambibwa n'attibwa ng'amaze okufuuka Prime Minister Lumumba yava ku musajja Omumerika n'ava ku UN n'agenda mba Soviet twogera ku Russia y'ebiro bino kati wagenda mba Soviet gana amawanga amalala ag'abazungu agatakkiririza mu nkola mu nfuga eya communist gayina okulwanyisa gavumenti eyo ate ekulembeza abacommunist njogera ku basajja abarasha ng'abagamba nteri kitatya kebere muzira enkuba ng'ejjudde muzira eba n'akadde kayo netuuka nefa oba nekya akaseera katuuka ne kaggwako abayeekera abakulemberwamu Laurent Desire Kabila mu 1997 bwe baamunyiga ewaluma gye byaggwera eyali empologoma ya Africa ng'ewaŋŋanguse nefuluma eggwanga lyayo empologoma baagigoba mu kibira kyayo okuva mu Zaire nga bitabuse yafubutuka yolekera mu Morocco ate eno gamba yabandaalayo naye era ndowooza kino tukirabire ku basajja nga Omar El Bashir tukirabire ku basajja nga owa South Africa Jacob Zuma n'abalala bwe bava mu buyinza tewayita bbanga ggere tubirabire ku basajja nga Mugabe Robert Gabriel Matibiri Kaligang'ombe n'abalala kasita bava bati mu buyinza oba kiki ekiryawo ebirwadde bibakwata mpola kati wuyo eyali owa South Africa ono mukulu gundi Jacob Zuma ate bamulongoosezza ennaku ezo okitegeera naye noono ng'abasajja abaakulemberamu Laurent Desire Kabila bamaze okumuwamba mu 1997 adduka yolekera mu ggwanga erya Morocco eno teyabandaalayo yali yaggwayo dda yenna ekirwadde ekya kkookolo bagenda okuzuula nga kyamusensera era bagenda okuzuula ebbanga lyonna nga yali ku ddagala yamala emyezi gyali esatu gyokka n'afa wanji naye ng'eggwanga alifugidde emyaka 32 ewatali amugambako naye ng'obeera weetaanibwa okeera ku makya okwanukula Mobutu Sese Seko ng'ayogedde naye omusajja yafuga eggwanga eryo erya DR Congo okumala omugatte gwa myaka 32 yamala emyezi esatu ne bagamba nti Mobutu Sese Seko kukuwaza bbanga afudde ekirwadde ekya kkookolo nakugambye nti Mobutu yali mubbi ate omuli w'enguzi kayingo era babala nti ebbanga lyamala mu buyinza yakuŋŋaanya obugagga bwa buwumbi bwa dole za Amerika 15 mu za Uganda ebbanga lyamala yakuŋŋaanya triliyoni 5.3 n'obuwumbi 3.1 n'obukadde 3.9 ebbanga lyamala mu buyinza yakuŋŋaanya triliyoni 5.3 n'obuwumbi 3.1 n'obukadde 3.9 byonna byolabye tubadde mu kwanjula programu yetandise ogenda kunyonyoka omusajja Mobutu Sese Seko kukuwaza bbanga yani na lwaki banja abakulembeze bamwanga naddala ba Afrika okuva mu buyinza
koba unyira zizi byonno yizo kuloza ntiboli yao balabira ku Mobutu Sese Seko ebyamutuukako n'ebyaliwo naye ate waliwo abagamba nti lwaki olinda ebyo bikutuukeko oba ntegerekese oyinza okugamba nti bonna balabira ku Mobutu Sese Seko ebyaliwo n'ebyamutuukako kyokka ate oyinza okwebuuza nti lwaki olinda ebyatuuka ku Mobutu Sese Seko bikutuukeko omusajja ono yali wa kabila yaba ngibandi era bamuzalira mu kibuga ekikulu ekya province ya Mongala kimanyidwa ngalisala kiri mbugwanjiba obo bukika kono bugwange ya DR Congo mama wa Mobutu bamwitanga mari Madeleine yemo yali mukyala muwereza mu kahoteli akamu yali afunya akali munge na agira kera kumacha nayo za masowani erimi jasenka ni omusajja Aruberik Gibemani ono yetata wa Mobutu Sese Seko ono yali mufumbi wanonga bumanya nti tukola omulimu gwe gumune mugenda nga mwetegera kwe okusinka n'omusajja Aruberik Gibemani alba Gibemani agenda omubuuza nti okola mulimu kintu ya bonjour bonjour ma che shkove ya che sibimanyi nnyo naye nga boogira olufalansa lwabwe okola mulimu kintu ya nze nfumbira mulamuzi omubiriji Belgium yani oyo nga mbuulira amanyi atoka manti baluwao betelede because ngani mamu mchala akachala kamarika ganti atenza nyina buzibuti atetsi mwe muvedenzi li Mobutu Sese Seko Mobutu Sese Seko yafuka mulekwa ku miaka 8 oluvanyuma lwa kitawo okufa na kuziwa kitawo omuto ne jajjawo omusajja era Mobutu teyalaba kusanyu lya tatawe baga mati ebanga lya mala wadde yalimu okwekubagiza naye tekyamujja ku mulamwa kaali kavubuka akagezi akamanyi nnaku yaako ku myaka 8 Mobutu Sese Seko afuuka mulekwa taata w'amaze okufa olw'okuba nti kitaawe yali amaze ebbanga nga akulira omulamuzi oli omubiriji mukyala w'omulamuzi yayagala nnyo akaana kano kwe kutandika okumuyigiriza okwogera amuyigiriza okusoma amuyigiriza okuwandika olulimi olufalansa ng'ovudde ku lwogero lwogezi bino ebya aki naki amuyigiriza okulwogera amuyigiriza okulusoma n'okuluwandiika okusoma kwe akutandikira mu kibuga ekikulu Kinshasa naye njagala ojjukira ebiseera ebyo tekyayitibwanga Kinshasa bakiyitanga Leopoldville era kaali kasajja kazibu nnyo mu by'emizannyo n'okusoma kwennyini ng'akantu kagezi mu masomero gonna gye yali kigambibwa nti Mobutu Sese Seko yali mwana ayagalwa yali mwana omukakamu yali mwana awuliriza banne era bangi beebuuza ki ekyatuuka ku Mobutu Sese Seko okwonooneka amaliriza ayingidde amagye yayita emikono gy'omusajja Sergeant Louis Bobozo ono erinnya lye lyatiikirivu nnyo mu ggwanga erya DR Congo ono yamubangula mu mpisa n'okweyisa obulungi era eno yayiga bingi kubanga nga bw'omanyi nti waliwo abantu nga buli kaseera ayagala okuyiga olw'okuba nti ebiseera ebyo eggwanga lyali likulemberwa abazungu ye yazikanga amawulire agabanga mu lulimi oluzungu n'obutabo bye yasoma ng'okwogera okuba ng'oboolyawo ayojiwaza obwongo bwe ekyamutwalira ddala mu maaso n'afuuka omuntu ow'ensonga era nga buli omu amutunuulira ng'omuntu agenda okufuuka ow'enkizo mu ggwanga lyabwe erya DR Congo bwe nnali nkola okunoonyereza baalaga nti yali musajja eyagala ennyo okusoma ebintu ebyawandiikibwa eri pulezidenti w'eggwanga erya Bufalansa Charles de Gaulle ebitabo ebyawandiikibwa eyali ssaabaminisita w'eggwanga erya Bungereza Winston Churchill yabisomanga ebitabo ebyawandiikibwa ng'omuyitale Nicole Machiavelli yabisomanga era bino byamufuula omumanyi nga ye munnakibuga munnakyalo nga bw'onaasanga omuntu ng'ali mu kitundu ekyavu mu kitundu ekiri emabega ekiri backward naye ng'ate ye abali maaso omwana ngambi katusoka tuveeko mbulawo kati nnyonkomeo tweyongereyo tuline Mobutu Sese Seko mwa Mobutu Sese Seko Kukungbendu Wazabanga, élu président du mouvement populaire de la révolution et de droit, président de la République du Zaïre, je jure d'observer la constitution et les lois de la République, de maintenir l'indépendance nationale et l'intégrité du territoire,